namuhereza bakoze kuva kwasa nahereza na nako ari mu rugo. Omusujja gwa Rift Valley Fever ali oguwuliddeko? Nali nguliddeko naye tetugujjanjaba nakuwona. Temugujjanjaba nakuwona? Nali nguliddeko kubanga gwali kuba kale nabuyanga bagwerako gwali kazo kazeyiwa kiruhura kontene kiruhura ekimu kiruhura nti gwaliyo nga it was an outbreak there. So gugenza nga spreading ate nga gukwata abantu nga banywedde amateke nti tegukoma kukwata gundi zokka nti empimo zo ziraba zikyali. Almost. We didn't get it.